obimu kubisinze okuteekebwa kesira mwe muli ekyo kukanga vula team yonene zuri bwanti enebe vudde ko kusazibwa mu mpiro olw'obusiufu bw'empisa sakono kanga vula team yonene zuri bwanti enebe gezaako kuleta wakachankala no mupira nebwe gunabanga kusambidwa nga guwedde era nga amateeka gano tegajja kusosola ya daba wagizi isengo mpira gunayimirizibwa olw'obusiufu bw'empisa okuva mu bazanyi abawagizi oba abakungu b'omuzannyo gw'omupiira obubonero omukaaga bujja kusalibwa ku ttiimu enebe ezuuliddwa nti yeyavuddeko olutalo songa era omupiira ne bwe gunaabanga guwedde naye nga mubaddemu obusiufu bw'empisa era obubonero obulala bubiri obakamu bujja kutoolebwa ku ttiimu enezuulibwa nti yeyavuddeko kalumanywera. Pozi kye tulina okumanya nti ekintu kino omupiira okuba nti gutandika match period era ekiseera ky'omupiira kibalibwa essaawa bbiri nga kick off tennaba era n'essaawa bbiri nga omupiira guwedde. Enzannya wa ttiimu y'Express ne Esivira zize ziyimirizibwa olw'obutakkaanya obuvaako okulwanagana ssaako n'enzannya okuva wakati wa Sadolin ne Kirayanga nazeera zize zibeeramu emivuyo. Waliwo n'akakiiko k'abantu basatu akateereddwawo okunoonyereza ku bigambibwa nti emipiira egimu gibadde giribagibwa mu ngeri eŋŋenderere era ng'akakiiko kano kaliko ziraba Muzaale Muzaffaru ono nga yaliko diffiri ate nga wa poliisi James Muwawu ng'ono munnamateeka ssaako ne Walusimbi Woto.